affect demo binary right kintu ekyo so mpimpi ndoza choba ndo tegeza content ali sold already owa kuyimba chobalabira ne batuyimba wale kutiyimba babagezezaako kikola kiyina engeri gyekiba ekyanjawulo naddala ku performing music gwe twateeka music wa B2C okitegedde that's the issue. It's just semi-live, semi-live, day live. Tuina nyimba zenjawulo. For example, jakuwa kumenyera ngama piano. It sounds more better with a semi-live touch. So tugenza nyo details kati mu production wa event, chembade sagala na ye of course waliwo music omwe agenda otambulirawo. Exactly. So nekiri kyegambi. The whole thing is the music. The performance really sold to a particular collecting body. I can add something small. No Balayidde, rhythm yes. Recorded yes. is still striked. I know. Whether it is live or not. I am working in the studio where we do covers. But even if you're playing it live, live neck keyboard, as long as you're playing what is in the recorded, it is striked. So the issue of whether it is recorded or semi-live or not doesn't hold too much. But still, you do understand each other. The corners that you call on your sense. Our YouTube, you can organize with a promoter and have access to the backstage. We can do something for the YouTubers. Thank you. Tubali bweraliikirira buli muntu agenda kweba omukisa okubuuza ekibuuzo kyayagala obanga tuli mu kamera yammwe kamera yo tubasanyufu nnyo kubanga tuzze okwogerako nammwe era okubategeeza ki ekituleese ne ki ekiriwo byonna bye tugenda okubabuuzaako abantu baagala okuwulira era bye batubuuza baba bakiikirira mukoze concert yasembayo yali successful era twebaza Katonda ntino mwakimaking so this time round muze mukoze concert naye abantu bagamba nti mukoze Juliana lwaki mwategese ku the same date ku nsonga eyo Juliana akoze naffe tukola tetwakintending okukola ku date yemu ffe ngaffe kubanga twalanga show ya factory tunana kujja wano ndoze maze mbantu emyezi ng'ena kati atujogera ne date nga tujogera bulungi naye ekyo tekina nnyo kyamaanyi oba kyanjawulo kikigenda kukola wabula kyenyinza okukunga abantu buli omu agenda awagire gwayagala muyimbire ku olwo tetunakiramu buzibu saagala sona mu kifune muzibu tugenda oyimbire omuwagizi wa B2C jangu omuwagizi wa Juliana genda akuyimbire yes sir ati buli omu awe ku ndowooza nze kyendowooza ku nsonga eyo Uganda nene Uganda erimu abantu over 45 million so zendowooza buli muntu asobola okudecidinga kubwa gyagenda ate ekiri nti tetuwa copyright nga luno lunaku kigamba nti luno lunaku lwa B2C yokka okitegeera n'omuntu mulala asobola okukeera ku makya olunaku olw'enkya n'agamba agenda teekayo concert ye ku lunaku lwaki lwa 19 August tetusobola mugaana era abawa ddembe so tetukirinaako buzibu nti abantu nga bwe bali abangi ne bafaani baba artist ab'enjawulo gye bali bagende bawagire ba artist baffe abajja okuwagira B2C mujje muwagire B2C n'abagenda owagira Juliana bagende bamuwagire kucha 19th ffe tumanyi concert yaffe yeriyo ku lunaku 19th era tuyita abawagizi baffe bambi mujje mutuwagire kyemmanyi abawagizi tulina bangi tulina abawagizi abasukka mu kakadde oba mukadde obubiri ate nga kwolwo olunaku emitwalo 2 bokka emitwalo 2 so ffe okulaba nga oli muwagizi wa B2C wenyigamu egyo emitwalo 2 okeere emiryango gigulawo ssaawa 4 ku Lwokutaano essaawa 4 ez'okumakya egigenda okugulwawo so olina freedom okujja okutandika essaawa 4 okuyingira mu konsati lunch n'ogiriiraawo kubanga levels weeri Bella gyataddemu ssente
ebyokunywa ebiri ebyokulya so kigenda kubeera kirungi nnyo ate sheno abagiza bitusi kyenjagala obajjukiza nti eri vvip bakukya ssente zoyingirira twagadde kubaddiza because ebintu etugenda okukola olunaku sound stage n'ebisigadde biri vvip abantu mugenda kunyumirwa to the extreme. Ekivulu kino kitandikidde ku Freedom City nga 19 August. Kyeyongereyo Jinja nga 2 ku Transafrica, tugende Luwero nga 21 mu kisaawe, kati tuveewo nga nnaku z'omwezi 26 Lukaya then 27 Mbalala then 28 Kalisizo. So mujje yeyo tuwa yaffe gye twasaliddewo abafaani baffe bajje batuwagire mu bifo ebyo. So oba olinawo oli mu kitundu kyenjogedde bane tukusaba ojje wagire bitusi mu nnaku ezo. Mr. Julio, twagala clarifying ensonga omukulu Victor yo gye yayogedde ekuba nti ekivulu ekyasembayo mmwe mwayawukana ne management olw'ensonga ye nga bana yagaana nga bwe nadde nagambyeko ngenda kwongera kukinjonjola nti ensonga eyo si yatwawukanya ne management enkadde wabula ensonga twazinnyonnyola oba tuze tuginnyonnyola ebintu byanjawulo ebirala ebyatwawukanya weewaawo kiyinza oba kyawulikikanga ekyo kimu ku byo naye si ensonga. I think ekyengabana nga bwe nakigambye tusobola okihandolinga bulungi ng'era bwe twali tukihandolinze. Okwawukana nkiddamu okwawukana kwa bitusi ne management yali njawukana oba difference mu kirooto kye twali tulina. Omu yali ayagala kudda eno, omulanga ayagala kudda eno, so ne tutakwatagana ne tutasobola kutambulira wamu ne tuamaliriza nga tuli ne management eyo. Mr. Julio, omanyi ombuzaabuzamuko katono ebiseera ebyo mwali mukozesa erinnya bitusi era nga lyamaanyi nnyo but watuukawo ekiseera nemwagala okukyusa erinnya ne mweyita Kampala Boys. Lwaki mwetumaka Kampala Boys? bitusi ekyali bitusi era bitusi tosobola kikozesa abantu balala bonna okuleka ffeffekka. Tewali erinnya eryo liri copyrighted era nga oyinza osibibwa ng'olikozesezza mu kintu kyonna ekirala. Kampala Boys was just a spice to add on. Tweyita ba Kampala Boys, God's Last Bones, tweyita ba B2C Soldiers. Osobola okweyita nga oyinza okweyita nti nze nzani onoyongerako kino otegeera. So kwali kwongerako bwongezi ate abantu ne bakimbulesinga bulungi ne bakifuna bulungi Kampala Boys. Tetukiinaako buzibu otusobola tuyita Kampala Boys tusinga kikozesa ddala nga tuli bweru wa Uganda. Kubanga bwe tubeereyo mu award Afrima biki bagamba B2C Soldiers aka Kampala Boys from Uganda. Kitusoundingira bulungi kitunyumira ate kitegerekeka mangu. Waliwo alina ekibuuzo ekikola ku concert wetubeera ku concert abayimbi abasinga batulaga bazadde baabwe n'abakyala baabwe oluno mugenda tulaga bazadde n'abakyala bobulashi. Ekyamazima concert eno twagikoze tusembeza faani omuntu atatumanyi ategeere bitusi ategeere bobilashi yani ategeere Julio yani ategeere Mr. yani ng'era tubakakasa olwo olunaku ogenda mmanya mukyala wange omanye mami wange omanye dade wange omanye abantu omanye famire zaffe zonna. In other words tugikoze kutegeeza bafaani baffe kubalaga wa gye tuvudde na wawe tuli. Tewali baffe tebalina yadde obuzibu tebasobola nadde okulwana bafamire. Abakyala baffe teri agenda kulwana kubanga era bakimanyi nti buli omu alina waafuniramu. Osegedde bakyala baffe abakyala baffe tebalwana tebekuba ebikonde
abakyala baffe abasatu ate mukyala wange abalwanira kino wajju nange kyebuuza bona abalwanira kino wa ekibuzo mbadde nkyakyebuuza nange kyebuuza abantu bakwatagana tebalina buzibu bakyala balyoke era ku olwo mujja balaba sheno nga bagambye the main point ya sheri kusembeza bafaani baffe eriffe kutumanya deep so mugenda manya ebintu bingi ng'ovudde ku byabakyala ekisinza okukola highlight eri omukulu naye n'ebira bingi mugenda omumanya so I believe you're gonna have a good time ku sheno mujje munyumirwe yes ennaku wasigadde mbale naye debate ebadde ekyaliwo kulinda den ne Diana nabatataani emusi bonna katono kino ke tukibuuza omukulu ono kati ennaku Okay. Guys, thank you very much. No. Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo kankwanjulire King Montage Photo Studio ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video olina wedding birthday party kukyala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino noti 7 noti 2 emu noti 4 emu 25 oba noti 755 3 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo